Katino agaliwo bebasindise okukola omulimu gw'okubala abantu ate ogamba omulimu tebagusuddeyo guno bagusuddeyo lwabutasasulwa lwabutaba na bikozesebwa lwakuba nti tebalina ntambula zebatuusa gye bagenda kukola bali awo balinga bamomboze tebalina bateekamu sente zaabwe ate gavumenti tebawa sente kyokka ng'emaze emyaka 12 ng'etegekera okubala abantu mu ggwanga lyonna n'ensimbi ze baasaba ze baaba wampitirivu nnyo okubala abantu mu mwaka guno oluvannyuma lw'emyaka 10 nga giyiseewo naye ensimbi kwezo zonna abalina okukola omulimu agenda mu field ku nyumba ku nyumba tebaweereddwa nsimbi tebaweebwa musaala kati bagamba kiprojekiti kinakwama nti bo babivuddemu tebagenda kugenda mu maaso okuteekamu ssente zaabwe ze badde kabeera atunuka baggweko kyokka gavumenti tebakolerera bo bali mu kwediibuuda ng'amanyi be bafuna mu kino ekintu naye ate bali mu kukisaanyaawo nti n'olwekyo tewali kugenda mu maaso na mirimu gyabwe tewali kugenda mu maaso na bikola bino nga bo bakimanyi nti nno tebalina bikozesebwa kale akamba kuwe embeera ogirabireko abaganda baffe bano obwedda batulimbalimba musooke mufune gajekisi zino apointment leta tugenda bagenda zireeta emotoka egenda zireeta mu budde bwe bumu tewali motoka yayingidde wano batuwadde kubakumaja tatwaliddeko okitegeera emyaka 10 zebabadde bapulaninga nga babadde bakolanga ki okitegeera emyaka 10 singa mubadde mukola ekintu ekiriyo akisaawa zino yubasiyo egende ebale abantu baayo akisaawa zino nyingira n'esaati eno mu maka g'omuntu wambuuza gwani nze muddamu ntya okitegeera nze genda kumunyonyola ntya nti yensaani omuntu wankubira mu maka ge munyonyola ntya nti nvuddewa okitegeera kati saawa zino mujje mwebalire abantu okumala emyaka 10 temubadde mukolanga mujje mubale abantu nze mbayide nakoze training olalongo nkoze training enaku mwenda mbadde zikolanga ki tebampanga sente zange kati saawa zino kati wuliriza mbadde nvwiranga wala buli lunaku okujja wano mbadde ntekanga mu transport wange wanusuka kaaga at the end of the day bangambye nti bagenda kumpa omutwalo gwa training kati saawa zino enkya ngenda kukola kubala bantu tebampadde sente kati ngenda kutambula ntya ngenda kulyawo emmere kakati ngai ubukosi nga weyateekamu sente ebbanga eryo nayonna emaze emyaka 10 ngeteekateeka ekintu kino nesponsuwa tetulina ip etulaga nti okolera ki wibosi jasi batuwadde baaga zino mu baaga ozitwa omuntu olina okuba ne id wano ekulaga oli memba waki wibosi ogikolera naye mazima ddala batusuubiza jaketi ne batusuubiza ambuleera batusuubiza buutusi byonna tetulina kyetukoza kikyeza enkuba weenaatonya tojja kukola ekyo kimu ekyokubiri ne batugamba nti buli lunaku tujjaku aninga mutwalo gumu tumaze ennaku mwenda nze nviira iri eri bendegere nkozesa nusu 8 okujja wano okumakya nekawungeezi sinafuna wadde 11 kale ekyasene si kikulu kuba naye era kikulu kwezeeza ennanonye naye njambabulye kati enkya tugena tandikira ku ki kubanga tebalina tusasa training sente batukisuubira ali enkya leero sina nkya leero ekiro tugenda kubala bantu enkya tutandika officially okukola naye njagala nkubuulire tugenda tambula tutya ogenda obala abantu nga nesente zetwakozesa n'abamapingi bakyabanja kati nze ngumanja nga owamapingi akyabanja sente nze buno obudde onkakasa ndi
Deni, appointment letter to Gamba, but not to get up and get me to our agent. Etano. Naye, kwa appointment letter kuliko, emitwale etano munaku meka, kumi. Nkubide emu, nkubide chairman wa wakisu, Bwanika. Nemu Gamba sebu. Wazo ano tu Gamba, imbu. Ensobi yonene kolebwa, kukubide, la kubide. Nangama kakubilabe oposi, simanya yazimisa kwa WhatsApp. Nemu Gamba, wame lukwe sa WhatsApp. Kuse nyakolomburi le chitoko. Mpuna onte zange, emitwale atano. Kwa na umwenda kugani. Muna ampe ata anongo mwenda kugani. Aunda bao, sisuvi la mtu kuli nizinga appointment letter. Ngeise mtu omu. Nongi ama boko, okoze nsobi. Kale nsobi ya kwale wane, semanyi appointment letter. E hita mubantu, basi kaba. Ndozo ulira, yoye Uganda ya femuna yotutu saa unu. Biku sobira, nongamba wana bantu binu. Babi tandika anga, wala vanga, tepala ba. Non, mais on va voir, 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 on va voir
Bulumi bwa Uganda. Muna Uganda aina obulumi. Yembira je tutambulira mu abasajja amalize emyaka 10 babanyi waliwo okubala abantu after 10 years. Ensimbi baziyisa baazibawa nayo sindikoti omuntu mu field tomuwadde kyamisana, tomuwadde entambula, tomuwadde na musaala. Bano tomuwadde na appointment later. Mumanyi lwaki tomuwadde na ID. Kati nze kyenzudde mabega wakakodyo kano kubabba. Mugende mukole nga tumuyina appointment later. Mugende mukole nga tumuyina ID. Aganya bwe tubajja kubasasula. Nga tusana complaininga wantu wonna. Ntakaswa doko lila yuwa enti ye sente ziwa walagaka papula neguo muntu nabanga abadde aweledua mulimu kukola ngu mulimu ugwa ino gukola aguto kilizene misanyizo vya agu nata wewa sente, nata wewa ID, nata wewa chimulaga nita ino aweledua mulimu appointment later kwa wunwana kuma sente zongo mazokola nukwata appointment anojitawala mukoti wajia kusasula nokwata ID nojitwala mu court bajja kusasula kati baagala bajjewo nga tolina kizibiti kyogenda badako nga bakulumye mane kati kitegeeza mu mwenna bali mu kuwandiisa abantu abasazeewo okugenda n'abatagenze nga tebanda kusasula ssente zo tolina appointment later tolina ID linda okunyaga ate linda obanga tojja kusasulwa aye nga tojja kuwaba mu court kwe batujja kubanga tolina bujulizi bulaga ntino ddawa waweba omulimu gw'okubala abantu oyinza oba ogwe wagwali gw'abannaki wago n'okola ebintu byebikolagana ebikontana ne gavumenti aye ne bakusiba busibi n'olwekyo munoonye appointment etabazibawe ne